lifestyle amanya nze sika wa mulishi. Buli wiki tufuna yo lunako ne tuchalirako Calvin Kayanja wane mutundwe ku madara. Na asobola okubanga addamu ebibuuzo bya mwe byonna president. Yes sir. Positive kulonda. Tewaba. Teddy Vice. Ze mukulembeze wabankuba kyeyo. Bakadamba bonna. Kulembeze bwabwe n'eddoboozi lyabwe yenze. Otatagala kusonga mu kadamba. Kila muntu yenna yagenda bweru kukola. Calvin. Yes sir. Mu kiseera kinene tulaba Kabul ne Kandahar. Kitabuse. Afghanistan abatalebani bawami. Kyokka waliwo bana Uganda. So bana Uganda bangi. Abali mu ggwanga lya Afghanistan. Okay. Era abaterebani olwawambye ebibuga byonna ne bawamba obukulembeze. Amawanga mangi agali mu kujjayo abantu baabwe. Ne twebuuza gavumenti ya Uganda eri kuki? Tennabatandika. Bw'aba lumbuye bamunona yena gye yeekukumi. Neba gavumenti waliwo mu na Uganda alina obuzibu ebweru yeetaaga kuddizibwa. Olwaleero twandirabye ku embasi yaffe. Etwala eggwanga lya Afghanistan ng'erina kyeyogera. Twandirabye ku gavumenti ng'erina kyeyogera ku bannayuganda abaliyo. Bo baatuukayo batya? Abannayuganda bangi abaagendayo ku mirimu egy'enjawulo. Nakubuulira story engeri abantu gye bakukusibwa okutwalibwa mu mawanga ago agalimu n'entalo. Naye babeera bakola mu biyumba. Era babeera bakola mu mayumba, ya. Bannayuganda bangi bameidi abali mu ggwanga lya Afghanistan obamanyi obungi. Chikwewunyisa nnyo gavumenti ya Uganda tennavaayo. America yavuddeyo, amawanga gatuliraanye gaasiseyo dda abantu baabwe. Uganda situla ennyonyi egenda Afghanistan gye abantu abaliyo. Bana Uganda gye bali abakola obwakadamu nga baakukusibwa baatwalibwa Dubai ku visit visa kyaggweramu Afghanistan. Kitegeeza ne waba afudde eno tetumanya. Tetumanya kuba olwaleero eggwanga bakulaga bannansi nti balidduka. Banansi benyini bali duka. Olabye bameka abafudde. Ennyonyi ya USA ebadde situla ku kisaala. Banansi ne bagiyiikira ne bagyeripa mu yingini n'esituka. Awo ne wafiirawo bayitirivu. Abamu bagendedde mu yingini. Abantu batuuse ku mbeera eyo mu Afghanistan. Nti eggwanga balidduse olitalina gyadda naye ali ku kisaawe. Ayagala kufuna maggwanga. Kitegeeza namba nene nnyo eri Afghanistan. N'abannansi ba Afghanistan bali stranded. Yo Uganda yogera chiku bantu baaya bali mu Afghanistan. Okiwulira ng'ekintu ekitaliyo. Bana Uganda gye bali mu Afghanistan baakukusibwa gye bali. Madde manyi kati olutalo lwagenze lukendeera muko. Ani nkugamba ekiriwo ky'abantu kudduka. Tebasobola bukulembeze wa Taliban. Lwaki bannansi ba Afghanistan badduka gwe muna Uganda n'osirika ngeri y'abantu. Kati government webanga tevuddeyo kuyingira mu yensonga. Yo muntu okutaasibwa nga limwele gwanga akuzati. Andi chenkubulira kati okolechi. Esawe ne kisobola kuyamba e government. Yoka. Chovola bandi government ya America yo etwala ennyonyi nezijja abantu bayo. Government za mawanga amala zinonya abantu babo. Ennyonyi ziri ku kisaawe bagamba oli wawo tewetagana sendeze ya ticket. Tubuuza government ya Uganda yo erino nadio muntu ali stranded. Wano kuba nabya bufuzi baalumbuye banguwa nyo ministry situkiramu neyogera bino nabiri tuwagala okubabuuza baabantu abali stranded mawanga gaba warabu na mawanga gonna muvaayo di kati singa bagenda yo kubayamba bategerera ku kintu ono muna Uganda no si babuuziza ko bagambiye konti omuntu yena ali stranded nga muna Uganda ali mu Afghanistan atukubire simu. Wafanya da complain. Gwe ba government yeveye government ali stranded mu Afghanistan kuba kusimu eno. Ebi bituagala. Okay. Lumbuye musobolo bano onyabyo naje be kukumye mubaze wano. Na yo omuntu yetaaga obuyambi bwa mwinga no musolo gwe nnyini mumufuna mu. Temusobola kuvaayo na kusituka ku nsonga. Kati olaze ndi na abana abamu ogenda Afghanistan bako kusibwa. Kitegeeza tebagenda mu kampani. Yes, tebagenda mu kampani. Nene bwoba wakukusibwa mu gwanga lyonnaje olimu. Osigala olimu na Uganda era obeera na passport ya Uganda. Embassy ne gwanga lyo likuvunaanyizibwako butereevu. Oba waliwo ebibuga ebitali mu nnyo bugugulana. Ekiriwo kyonna kikulaga nti abantu ne bannansi bennyini bali upset. Eggwanga baagala kuliddukamu. Okirabye ekiriwo. Naye oyinza okwesanga ng'ate abamu bannayuganda bo tebakirina mu buzibu sigalayo. Andi kati Uganda yavuddeyoko nega nti abali stranded mukube wano. Okitegeera? Yeveeyo, yayagala okusigalayo asigalayo ku lulwe. Twagala Uganda ekole nga bwe yakola e Sudan. Golowooza bannayuganda bonna mu Sudan baavaayo. Naye at least yalaga omutima nti gyeyo beekola ki?
beje ya baba deba agaro kuda bako mieo. Mm. Betu wagala ni mawanga gatuwa wanguse. Mm. Uganda tekewe mbela, nti abayi, bana Uganda bafabali yeyo. Enyonyi yechika wechi tiejiao. Mm. Tuwayo gedena bo muitiroku. Okay. Eba sure wanofaba sasura. Mm. Edo lebuanga letu wagala. Siri nori ingi. Edila babu liali. Ali, wala na monsiyo na nedi mononya. Nihinga abantu wabetaga services za wabatu. Tepaswa nakufaye kwa addressing ansongezo. Nihinga mateka. Mm. Uganda eina endagano inaina na Afghanistan watuwala yaba kozi. Ha? Nebuweba teri iyo. Mm. Ocho gama ndi Uganda yamba muntu yenaje eina endagano na kutuwala bakozi. Mm-hmm. Oba watukotia mugwangeri, oba watuka motia. Mm-hmm. Uganda nemba sezaye zituwale chifecho. Mm. Zikuvunanyi zi wako kuboli muna Uganda. Mm. Oshitegele, lumbuye baba dewa mujetake wanu. Uganda inendagano netako kutuwala yaba kozi. Neda. Duachi ye baso bolo muja yo. Ngomu na Uganda limu Afaganisa ne mugu wange dala. Te baso bolo kumono na yo. Mbolo wakuguli yali yo. Mateba nubayi nzo baba wero uru kumini. Andi kwe mwoni mugu wa government. Mm. Amanyi kwe muba mugaturaga. Te mugalaga kuturugunya bantu. Okay. Na kujawo marobozi. Mm. Ga ago agaba vuganya. Obaba linza marobozi. Aba na Uganda chibaka yure buwe. Mm. Nensonga ruachi baba fuki dechizi. Mbunti nensonga zaabwe. Te muzikola ko. Nebwe muna jawo rumbu, nebwe muna jawo baani banja bagenda okumeruka. Kubanga ebizibu ebituufu bye mulina okukola ko mubirese. Okay. Okitegeera. Olwale rubu obosobola okunona rumbu yettake. Nga Bannayuganda bali mu Afghanistan tonnavaayo kugamba nti alina obuzibu mu Afghanistan azije. Bannayuganda abali eyo bajja kufuuka balumbu yebenkya. Gwe mwoboso mwolo kujarumbu yetake no muze Uganda. No muogera kubuli mauli rego na. Ngata gama nkonti ya agala kudawano. Ngaba kulaja nilo kudawano. To addressing issues zawe. To muogera na kotoba wabu yambi wona. Musilise musilise nga bana Uganda bali yeweru baba laja nila. Mukuli yeti nga barumbu yebalala. Era musubire abantu banje okubavuma. No kubogera kebi yitirivu. No kuvayo kulago butalibu matibu wabwe. Nga bali mawanga geweru. Kubaba chimaita musobola kubayamba. Ministry chef nanyiziba kuchino. Iye yo ministry ya yensonga za wabweru. Mm. Okitegera. Mm. Je kozi bamuita minister okerani. Asobola okuvayo kubyarumbu ye. Awo yajja avayo nyogero ye. Okitegera. Ani nkugamba nze nsobola okuchiwagira kyarumbu ye yengo omuntu. Mm. Naye ate kinyiga nnyo kubandi ekyo musobola okwakitinga. Nga bana Uganda bali makomera temubonye. Bana abantu okomezebwawo. Mm. Nabo baba bayina akasanga bavunana ku. Bano, echa human trafficking chileme kufao baba vunani kare. Oyo kweguku hata wa mvunani. Niba lagomu vunani zibu wabu wabu inga government. Nga kumye wane. Oshitegela. Mm. Waduwe tuwe tagira ministry yebi kwa vitalaze kuba na Uganda bali yebwebi. Mm. Ntie nseta banguse. Sende zaba na Uganda bali mu Afghanistan. Government yao ntezi soroza. Buba baba zimba, wote baba jako msoro. Okere orie muakola chidala dala. Obane. Ya anonya ba political activist mawanga malala. Siba na Uganda ba inabuzivu. Oba bachakola nteka teka. Nga bagara na wakutu. Government ya wanonji manye te inacheja kuogera konsonge. Nze mbabulida. Nze mbabulida. Hmm. Bakuli yeti nga ba arumbu yebalala. Kubo mtu wa amalo kuzula nti tosobola kumuyamba. Hmm. Deni mureka kuogere kubyo na vya ayagala. Hmm. Niyo mtu wa kubwa mune subi nti olimu yamba. Alikufu machi. Okay. Oshitege. Hmm. Urwale wachaba na Uganda vampa girabali yebwelu. Wachi manyi nze dobozi liyabwe nze manyi gabwe. Mutaka muguru kumazi ne wansi. Mm. Oshitege de. Oshitege de. Wachi manyi jinze subiri yabwe. Yoka. Teni muna Uganda liwelu wainza kunenga. Katiba na Uganda baneno tusubire. E dobozi liyo ntitikena tuka wala bayambi bwe. Yes. Elabwe baba jeba libo na mututuki lile. Tusobolo kutuse dobozi liyabwebuli wamu. Mm. Ne Calvin, obabi na ibitu vijita mu protocol. Mm. Nti government nesoka ne wandiki. Erinda choku yisa mu protocol. Mm. Hii, boye protocol. Bali inza choku yita mu protocol. Bali nzo baba chayina mwevi wakute. The government ya Uganda njimanyo labele mele wakununula mwana Saudi kumukulide ya tiketi. Na avela ku deportation isente banga ne banga. Mm. Nenga, dizo nijewa tebanda bagulida tiketi. Mwemudiza dikuwe musoroza mwomosoro. Warabise yoko kubantua bafiri demu utaloreyo. Tetuna registeringa ye na mtu ya fude. Okay. Netu chima inti ya Uganda bali stranded jie. Bali kubanga bulijotu banunula yo. Mm. Ba walaba mekabe tuwaka jafagandisa. Nenga tubazawana. Abaku kusibwa. Mm. Abarabada nembuto muloku daunere ya soka na chi. Mm. So, tuchimanyiburu nye ntieriye nambe ni stranded. Mm. Tuliredo kujiri gestaringa. Mm.
Ne government ya Uganda kuruno. Tusabe lage kumutima. Ogukole bana Uganda. Na watu wala enyo nyemubili. Bana Uganda basi usempisa baba vumye. Lwa kubanga mwesuri la yogu anagamba kubizibu biyabwe. Abalala, ababa vuma, bemulaganti muza wano. Nenge bizibu ebitufu ya muino kola kote. Babi koze. Okay. Oshitege. So bana Uganda tuchimainje mulimu Afghanistan. Wetuli tulinze complaints za mokula ntuleka nila government. Kati wote wasola bela wonge chali saidi zene Dubai. Abatelebani benjine bateka wenye onye kumi ya wana Uganda. Tiba atabatelebani baata de goto andi misinde jo kava ndujebe fugabuli wamu. Ushitege. Mahato misinde jejebe imira. So abantu batya government yobu telebani. Baga mense kudemu haba yeke, laba guambia government. Dembe liyabu ni muntulie nobu tafiri ngase. Chua monseyo na yagaro kude wapu. Oba tulize UN. Yo government ya inoku mote ilawe mbeira. Tulize UN. A government ya fe noku sabiriza. Tu ine nyonyeza fe. Ama wanga mangaga tuwala ye nyonyi. Fe tuli ya fe bukati. Anti galimu gundi mse ye ya isoka first class. Chintu bantu beba fule chintu first class. Okay. Oshitege. Oja kulaba ruandanga yeba nonyeye. Ne njaga rodeko na kusayi deni ndala. Kubana baneno abakirizo baku kusogena maga mawanga. Ani nkugamba. Oreda wababa akole nsobi. Ne nsobi tetugenda jigoro za nsobi. Okay. Eteka libewa ne government ekolomo ni mugwali. Bobobo na abone buweru. Uro kubawa kukusibwa. Atena techi toina kubonya abonyezebwa. Oshitegele. Osokonu nulibwe. Amateka ga kufunani. Uro kukirizo kukukuso kwe sura. Okulaga jali lobula mugu. Ikali wayo bakabobo siyemba. Yes. Njaka loba kubiliza bana Uganda mwena. Abali mugwangali Afghanistan. Okubela abe gendeleza mkaseira kano. Okusabila ngana na okusaba katonda. Mumbela yona. Tuchimanyi nti ya singa okutege elabu lichimu. Elali na mwe. Mbasaba. Okubela aba kakamu. No kwete gerera. Ochitege elabu runji. Obutenjiga. Mubiko la bigenda kumala ulamu wamu. Kumumu na Uganda sobolo kubela stranded. Na asala wako yingi lobu tuju. Oshitege, mumbereyo. Echo kubili muveyo, mututu kilile, tulaventi complain za mwetuzi tuusa, eliabu vichiku watako. Mkali, oye kao vinkayanja. Na fetu basa asira nyo, mwena mwena basira nila. Ayo Afghanistan.